Kiriza aboogera Luganda Luzungu tuli kuki? Enjogera bagyonoonye nnyo, bamukola bakubawo akagambo agalinga latuweddu. Mudiriza olulimi olwaffe Oluganda butereevu n'obwana olwaffe ne budirwa. Bwekyava ku njogera ennyambala neefa, abaana bambala engoye zeesitaza, obugoye obumpi, zino okundiiso, ate ezimu abazadde be bazigula. Abalenzi ne batulaga amakunyu, ebikale ebirebera ne biyiika ne bibanga bye bayonoonyeemu. Oluusi ne bambala obubatikka obaka awo ne bakozesa ebitamiiza, omwenge, enjaaya, amayirungi. Abalala basiiba mu bbeeti anti tebaagala kukola engajaba. Nekivuddemu abavubuka abasinga bwe butasoma, bamala okufuuka ekizibu, olwo n'atawaanya eggwanga. Batatuuka mu bikondo ge gatemu agalutemula. Bwaba muwala ng'alaala ng'ayenda tafumbirwa, ye musajja ki ayinza okubasa oyo nakawanga? Ekidinda endwadde okutulumba buli gade, obanga okutulumba anti tukola tetwagala kukola, enjala netulumba, ebibanja tubirina tetulima. Omuvubuka yali mugunjufu ataluganda emabega. Kati tugundule abavubuka okuva mu maka gye bakulira. Okuva mu maka gye bakulira. Emirimu awaka gibe gya kugabana. Emirimu awaka gibe gya kugabana. Nga tubateekateeka mu byonna, mu byempisa, mu kusoma, mu byenfuna. Nga tubateekateeka mu byonna, mu byempisa, mu kusoma, mu byenfuna.